ngaffe ze twakubira kiiza ye yaalina okujja eri n'agaba ki mulina okkuba esomero engalo zirina kuba zize engalo zirina kuba zize akizeemu eri era bw'otunuulira kwe ku kintu ekyengako wano nga mukambwe muzibu nnyo ku kino kyemadendeyo giving yourself excessive money. Excessive money, but we are giving Roko more. Waliwo project eyokufuula amatoke powder eyo yotukati eyo twakajiwa bina yebusenyi iyo project yakufuula powder amatoke natwalidda amatoke getulina okufuula powder banange stop making a debate obuwunga bw'amatoke kati bwaba akomyawo budget eyo nama nti eno parliament yeyagana rationalization okutonda okugatta ebitongole yunula byenali njagala biki Veo. NFA byani yeyagigaana ne balema yeyagana bail eno parliament yeyagana emwanyi zango zigavu eno parliament yeyegabidde amasomero neegula ambulensi ate ngaebyo bintu birina kukolebwa ambulensi zigenda mumalwaliro olinasabayetogenda mu palamenti n'okozesa buyinza bwo nga mutematema palamenti bwemba naagisobola okukijikiriza okuyisa bajeti yange eno nga bwe njagala nyina kubakwatamu nyina kubakwatamu nayoola omu kubanga mwami lwomusana akubuuziza nagamba nti ono waba yali oba wagamba nti nno Syndicate eri mu finance ne ba permanent secretaries ate oli nabo eri munaatera kukuma sawuni kubanga honorable Mawanda n'abalala bonna bali mu cooperatives 16.2 billion honorable Mawanda bamuvunaana kubulankanya 1 billion akamba bamuvunaana kubulankanya 15.6 miliyoni miliyoni 15.6 mudimi biliyoni 3 waliwo omubaka wa opposition naye kabanda lwaki oyogera osonga wano lwaki toyamba ensi waliwo mubaka ayogera agira bwatyanage ekintu ekyo kintamye waliwo neyali wano nagiraga waliwo era mukomaawe waliwo nemukomaawe oliyagata namuntu omubaka wa position yajekakati njogere waliwo mubaka wa opposition bali omu yabunankanya buwumbi 44 ate okumi n'obuna ulira 44 billion tebayinza muyita omanyi lwa nsonga ki you see oyo atabangula besigye amutabangula bwonaamukwatako kati besigye tubadde tumutandise omutabula waliwo owekumi n'obuna oyo nanti kati kyagulanya amulibubi waliwo owobuna naye kakati nakyo tulina omulekeraawo kubabufuna bati eyatabangulaafunaanoleka nga maliriza kati bwebamanya nti bajeti bagikomyawo omanyi bwebamanya nti bajeti bagikomyawo kyebakola omanyi bwebamanya nti bajeti bagikomyawo kyebakola aba finance banyini bagamba mmanyi bajeti bbiri bwogikomya mu palamenti speaker bwabala okugitebolinga minisita eddayo mu komiti ate komiti eno eya bajeti yennyini tegenda kukkiriza kati kyeyawa komiti ne basooka bamuyita ku poliisi naye ne bamuta ku bondi tugenda okole kakatiye ne basooka bamuyita ku poliisi bamuyita ne bamuta ku bondi nga nti kati gwe ddayo kubanga bamanyi bwe kinaava ku fulo wano kigenda kuddawa ewuwe mu kakiiko kati bwe yamala okunyonyola simuju nayimeranaga nti ne madamu sipiika madensaba nti nno omukulu awandiisa ebbaluwa etwonoona ngaffe bwe tulemesa waayo kyamaani omukisa nyonyola essente zino waze ziraga kyamaani n'atandika madamu sipiika zino ezimu zigenda kuzimba eddwaliro egindi zino endala zigenda kugula ambulances 10 abakyala bafa amasomero justification yona naagiwa bulungi nnyo kati olwamala sipiika nambuza kati chairman obadde ogamba kinti sente tuzizeyo nakaziizeyoeprezidentate omuntu ali kubeireku bondi kubanga luli kyasooka okukola akuyita ku bondi bwati nakuta nakutega ekintu kye kati gwe kigaane ng'ate bagirinyiwinga kawungeezaako kennyini
Nolwecho bwe bwetuba tuli kugulwanyisa corruption ebintu bye tulimu tulimu posturing zechokanja gala kulaze tembilioni 14 waliwa namwenya ze nyingi ze nyingi na ye 14 zo zibadde nkulu kubanga abambali baloza anti za bulimba ata namwenya ana ati zimanyi 14 nana mwenya nazo zuulire nazo namwenya zuulire okwete nyogera ze nimugezi wa national platform ati zamulema noko akaunti ngira leka nkubulire parliament ya Uganda cheyakola yagende emitiana ne kwato mbake yaliyo wacha nkwanza na Maria Nankabiru ngabulankanyizo bumbi 17 kwezo sente ze nyinyi ne bamuteeka mukomera Prime Minister wa Uganda Right Honorable Robin Nabbanja Musafiri navuge moto kanava je yali najja namuja mukomera nga speaker byavuga nagende wanamuju ache story constituency okay naye wano ne ba parliament ya Uganda yenyine akachiko ne kalagira ntyo muandiso wenkalakalira mu ministry ya trade olwesentezo zenyini agobwe n'obuvunanyizibwa bwo kubera accounting officer bumujibweko ku sente zakwasibwa mawanda ne banne bumujibweko era gobi n'abumujjako omukulu nawandikira nacho binaga anko nawandikira nacho namwe anti nkulagira gwenga head of public service reinstate Gerardine Sali as the accounting officer for the Ministry of Trade full stop sebo Kamaro kuvuga segumire. Katona mugamba segumire na kino anjagala. Nazeyo ne netegereza. Era njagala zambali. Singa kisoboka. Ewa byogere nga siriwo. Zemo dweta washone nage. Erina siriwo. Eh nage nange byogerwa. Tulina twala bilioni 18 zambali. Oba twala zambali. Siringa firi. Zambali firinga oli ku chivuru. Ligwanga lya firinga. Zambali ojukiranga oli ku chivuru. Ekijjajije. Andi raje ngamba zambali. Nazeyo wempulide kabandono. Ebyozo byange nebiddayo nebitambula. Ndi kulitwali wano naye nali setegereza bulungi. Nyewe naddayo ne netegereza video yabanse gumire bano nga bali erwengo. Singa balete ekifaananyi awo. Banse gumire bano bonna bayambala engoye emyufu. Ebi kibi yugela. Baya ambali ngoye myufu. Koro. Amatayi nga mamyufu. Wega ti. Gabari wa erengo. Sati ya msegu mbile te yali myufu nyo. Yali ejirira. Nsaba ya kifana nyecho. Producer gena kumela mula mula. Bakuleke. Baya bali ya makumi ya namu. Obote bori kamarizo. Zambali uni. Ambalo kishane bade chikuru jiwa wo chikuru era si chikuru ambalo kishane bade chikuru kubanga yambalo bino byabera era si chikuru era si chikuru ensegumire ekizibu changa ku kamera kamera yabikunusa era si chikuru boto chiwolere za si chikuru jiwa wo mubiri te baleta bifana ensegumire nenga yambalo bimi ufu bya yero eh uliriza kamera yabikunusa ze mugwezani era mu bimi ufu Koro wali mbimyo. Koro sali umyufu. Wali mwiji. Na imu buru. Aha. Wali mwiji. E suit. Na isaati muunda. Baya mbala buru nerwe ni koro. Yali ya buru. Nenu nama hii. Abe na alemu kumukolo kwa wakumwe nekere teki. Kalanda. Ama kumi ya anamu wanabe. Yali ya white. E suit yali ya white. Bona. Nekubula kwa ya juki lorugo yoro wa yero. Tebari mwiyero. Ne dwa kuba mwami zambali ono chategeza manyi baba laba program eno kati tuli ko nga batano neyo muntu aizo kufulumebwa naga banambozo balabi Waba wa yetise mukoro kati onalaika yaraba yetise okomale wate mukoro ka ngome wase kule tupe se kule kasuka zili ifanya nyoganyo chireka producer ya chireka producer ya chireka ndina ajine ma kuswala ungena kuswalira kuwerera ne bana omuliro mukumagwacha echambala kuba sebo ngambie njenembera ejja kuyigiriza abantu enyambala Olinde era bano bannange mbagamba nti kubanga tosobola kugamba nti kati bakomewo bagambe nti akati abali eza yunula ne mutajita kubanga oli atuuka ekiseera n'abuuza nti bano be baani yagambye nti ekitongole kiveewo nalaba Katumba Wamala almost shed tears mu parliament
nayagala kabamba neki yagala kuuza nti abaka ba parliament bana akola die bitufu kakati linda kukata kamaliza boba gamba abaka ba parliament nze echo che twakola nze nalinda ba che kitufu kubanna lowoza ministry enedda yo d mwanyigane byo mukuru ministry enedda yo d efune ba engineer ekolechi mbuzibu bwetu limweteke wengudo nze era bwento bwenajja naye kakati kusaa weno echo che chimuka techiri wali mukolido ebitongole ebye mwalekawo ngo mukuru agambye bivewo kakati mwali yanguzi nebyo nabyo bikomewo amateeka gagenda kudda nege bali bavuddeko nebyo bali bakoze eki norecho okubanno banange mbagamba nti enkola je engeri je bagenda mwerwenge nuji nuji balinwa balina tukomewo kati ngakati eteeka balikomyewo kubanga kiri bwe kitinsegumire bwe bakomyawo eteeka lyebitongole netubizaawo kijja kuba kitwewaddeko feko obujulizi tinafe tukiriza twali tukoze kicyamu twali tulidde nguzi bwe tubanga kye twali tukoze kye kitufu tukiremereko mereko ngaba bakaba parliament yes oraba omanto yokuyimirira umwenda ne mugana eryo ye salvation iyo kayoke ya parliament bwe tu if parliament does not assert itself nakana akatone nyoke mubadde mulabawo akamunyenya tujja kukirira ku channel kya ba minister kye bagambye nti ba minister baagala allowance kugenda ku monitoring nti betaga yochi batule ku bwa minister bwabo ani abo baganye kati ojja tukesera baganye nti bayemo pinga fetuliawo tufuna musala nti ate bayempi eyo muno nayochi Olide nti tuberawo ne institution bana Uganda bagusasulira naye nga tegukya alina mulimu era we wali kyolunaku ne wabawo omuntu aga nti parliament njijewo buli muntu agenda gamba nti wama kituufu ate babadde balina muki so ba minister baba tebasobola agenda ku monitoring nga ne parliament ekyasobola kukola its oversight duty njawulo kino okuba ntuzeeyo mu mbeera ya decree nti decree zino zijja bulungi lwakuba zoba zisomera mu parliament zijanga biragiro ebitakwatwako naye njawulo nti wabeerawo abaka ba parliament bagatusa information yawunzikire ddala bwoba okusazeeyo nti parliament yeewambibwe ate noogamba nti naye bano tebafuna babeiro kiba kitegeeza kati neriri esiga nalyo oliwambye yes kado obadde owuli olwana likyakulemye likyakulemye kakati neriri nalyo beiro sijagalira ddala era wano bwe tuba tugenze mu kooti bwe bongezaayo edda oba wayongezaayo ng'omaze okupresentinga abagenda okweyimirira nti saawa 8 tetugenda okutuwa ensalawo kati abantu abeera mu kooti owulya begeye aga nti agenda kwetegereza bintu byabana abantu byebaleese oba alina essimu gyalinda nga mulamuzi abantu ng'omulya mu kooti beebuuza agenda kwetegereza bino anaabutunulamu bw'agenda okutunulamu kyavudde ayongezaayo oba alina ssimu gy'alinze kubanga ekiyagi bwe baamala omuwa omukisa onalebo ssemuju nanga nti bamuwa omukisa abeeko ky'agamba n'abinyonyola bulungi ennyo linozimba lyemukono lino tugenda kuzimba lye nakifuma lino tugenda kati olwawunzika ne bamuuza nti naye gwe obadde ogamba ki sente zaaya agati abawe aya ali ku board nsegumire olusirika lwonna kubetunyena naba tukudayo nti kiguma za banayuganda togenda kulufunamu nyinza obutakitwala bwentyo nze nkya insisting and still government ekyaliwo n'amasiga gakyakola nga nawe ogabe bakuyiga era nkimanyi bulungi nti ebiva mu executive bigenda kujja mu parliament nga bwolaba muganda kabanda David wagambye nti waliwo ebitongole executive byeyasindika mu parliament okubizaayo mu mother ministries parliament negamba nti nedda bino tulowooza nti bigende ate bino bisigalewo ye point honorable Nambozi gya emphasizing this time round bwebanga bikomezeddwawo tusigaleko kyetwakola ki kyetwasalawo otherwise bwe tuba tetukikoze kitegeeza nti amaanyi ga parliament n'obuvunanyizibwa bwayo bujja kukoza eki buli buswapt nga bukoze eki nga buvuddewo nokyo nze nkyalina okwesigwa nkyalina obwesigwa naddala ku ssimu eriwa eri ekyankwanza
unalinga shiagi siku bondi kuwanga lati si wadu nebitinga nenye biganti na ukugana ebitongole ebibinya basoka ababaka ba anti chembade nkuuza ruli ndio mubaka anakola bye kitufu nga tafu nyenguzi uchakete anakola no aba speculation abantu boogera kabando solo kubango yogera oliyao nanga ndio kabando abali mulaba hakutu mwa chwechi nende chiteza ndiba mukozeji Nejima yuge nanti ya mkua chako zeki. Nenga chiongere zako chila. Tumate kuya sena. Andi mkua mkua chako lewe. Chechangu. Miraba jami kuteka. Chechangu. Kufema nami ya mfuzi wateka. Kuna chema chakalu mbuza. Tabanga isi yagi. Abadati. Ntuwezi gabi otesi. Bambu gamba. Ntuweja special sente zila zeo. Naga sente zigenze walunji. Masomero. Masomero. Maluari. Gurambi ule. Nga nti katikati uunzi soga mamisigale yo obazi tu. Neda. Nga nti aaa. Laba kwa wangu. Ize, uliza. Not until. Weza tinja na ugamba chikuwa. Bietuwa kende wa. Bandu bakulaga nga parliament ya hindi matade kumulaba. Okunyika. Parliament ya hindi kumulaba. Chitufu. Yes. Ne parliament. Echa ina. Enkizo. Echa ina kusolo kufayi. Ruachi. Ruachi njogele wendu. Nti executive edi chiyan kwanza. Yes. Elimu kutesa. Ebintu byeroza nti bigenda kuyamba iki kugwanga. Biveyo bijye mu parliament. Kati parliament. Mukore mucha. Kati parliament. Eise. Kekasera. Kegendo kuberanga elimu test. Okulaba nti ebyo byamba ejja kugomera ne executive ebiyamba gwanga obwo waluwe ebifloza na bita ako kusunsula mu kocha kwa bya. Ati obuzo bade. Olukufumura bade retu nawo wona ati abaka basigo bonye muri kuduka. Munanywera. Abasigo bonye ate baliwa. Tujja kunywera kubanga kabanda akugambi twali ekololo emwanyi. Nime insisting ati mwanyi zino kusiga banda Uganda. Olyo baba yagala mwanyi ze ngayagala kupolizinga agule etaka asimbe mwanyi ze azikole ko byakola. Biitaga omuntu mulala yenna ne mwanyiza banna Uganda sigalenga banna Uganda basobola kuzikola mu kuzifuna mu mukaso era nga basobola ebinava ekyankwanzi bwe biba biganyula muntu omu nga tebiganyula mu Rwanda yonna bugenda kuyimirira anti akati nakugambye natandika nti Uganda eri waluwo lwa masiga ameka asatu executive legislature ne judiciary nolwekyo amasiga asatu ago nonta anti lugonda nga gatambudde bulungi eggwanga ejja okuba nga litambula bulungi bwe gana bagonda gayuzizaamu nga lumu teterikiza linyayo kukola eggwanga lijja kutambula kuki tejja kutambula bulungi nokyo nkulu kabanda tewali ali ku bbeyo tewali ali ku bbeyo naye bannayuganda gyekisee nkuba kyokulabirako nze nadda nessomero okyogedde sente Kizito ebukalamwe ne mupresident byagambye nti biveemu lyakoze eki lyavuddemu Sente zirage wali mmativu ni sente za bezo. Siri mmativu. Ku sente uliza loko nga ari na loko na ili mwe bintu bibili. Bwana kabana na benjega tegire bajukire. Nti ensobi we banga yakolibwa. Yakolibwa ruli. Parliament. Si parliament. Yes. Kubanga parliament. Parliament ya wa. No. Ya wa loko. Parliament ya Ghana. Nali mu parliament yeyi. Ani ya wa. Fena twagamba. Nti no. Speaker na gamba the eyes have it. Nasi tuka na agena na erabira no kwa adijani inga. Tayewa deputy speaker. Kati speaker. Sopo le kati speaker presiding ashi. Weka bando budi. Nenda. Sakaru ya mbali chango. Ude wange. Abanda mwe information. Mami se gumire. Kambuza unale wana mbozi. Nina kote. Unale wana mbozi. Parliament. Parliament ye kumi. Parliament ye kumi. Kamubuze mu ye kumi. Yes. Kamubuze mu parliament ye kumi. Ya isa anti tujikwateko. Yes. Parliament. Gwena katicho kililizamu. Kakati gulwacho gatia chaisi wa mparamenti. No. Uchikililizamu. Na henga ulita nyonyonde. Chireza. Nechirala. Nambia wei. Nechirala. Uriza nambia wei. Mumuobu dati nesecha yugende. Maluli inga ntino de eyes have it. Na henga malobozi. No. Uriza. Neno bilwe ya sembie yenu. Ya budget. The nays had it. Singa. Neba gama nti the eyes have it. Singa. Uriza. Eteka. Digamba ki. Singa speaker aluringa in favor motion ebereteddwa nga babaka tebakkiriza cheshi dako nambozi anti laba kiri bwekiti bwe mugambira wamu naye kizibu nnyo okugamba nti uyo yo mumbe mbeiro noyo mumbe mbeiro noyo mumbe mumbe mbeiro
Echimu kubuze ya parliament, yoku calling up wecho. One is to safeguard the parliament against abusive. Echimu kubuze ya mbuzidua. Kulira, nemulondela wamu. Sakati kwebo ogamba. Mwe, mwari imiride nemulwana, chitufu. Na yecho, abantu wamu, ono chakuzemu na gamba. Echimu kubuze ya mbuzidua na mbuzi. Ok, deka kujia mwe chako libo. Ambuzi zana ngamba. Nti mwengami sumeo liangiri agenda. Tuwa shiri. Na ngamba nti, all in favor. Kwa loko, emioni lisatu, ni ngamba nedda. Ni mungamba na ye, ensobi, ya koli wa kusoka. Ani ya jikola, Kwanga ya wa loko sente, kusoka. Parliament, te wanga kwa loko sente. Tayebwa. Uliriza. Uliyayera, uleka munyo nyoroni. Ze nalimu parliament. Nani nalimu? Parliament ye yisa. Nengeli, leka mbukulide nebi ali wongo, luvanyuma ruwed. Ochimainti abo opposition. Bano bauna lebo na mbozi. Bawa andi kila speaker wa parliament. Ngabawa wakanye chiko luwecho, echako lebo mparliament. Sichimanyi. Kajichimanyi. Yee. Sichimanyi ye answer. Ngaba wakanya, ngaba gamba, ngaba saba. Uliriza. Answer dieveyo. Answer dieveyo. Bademu, tutule. Tutule mbosonge. Ochimainti echo chari wo. Delo lo ntegede nti bajoyo rusenyu nibawandi. Ensonga. Ensonga. Eri bili. Contention eri ku songa bili. Sende za loko na nyiri company. Company eri registered by individuals. Okuwebwa sent mu budget yenu. Netwale esomero. Netwale dwaliro. Netwale ambulance. Ngaluri. Yawebwa sent. Parliament. Ebadde yongereza ko bongereza kusene zaji kola ki yawebwa center zaji webwa parliament ngano kankobolire mo parliament yeliye yagwa baleta sente za zokuwa penalty mbwati zimbire dwaliro penalty nalintula ku committee of national economy chale wa mchawa nyo oli the same abaga mamsa ne tuandika minority report Butuja ku minority report mu honorable Waluswaka na government olwalero ensegendo okulaba minority report bwe wangula majority report honorable Nambozo webali nyo nga tuleso obujulizi nti omukazi ono atunda bibajje nti omukazi ono eyo gye yabagambye nti headquarter ya company ye showroom nga balagire bibajje wali e Dubai byonna ne tubireta plot number bichi mwami Museveni naita caucus ekiro kolo nabagamba bwati waliwa one ataze yali na minority report nalimfayo nnyo goberera minority report olabo bevamu penet yoyo yatuyamba nnyo musko yakorate yatuyamba nnyo mu byensko omanyi penet yoyo yalabika nti mukugenda ndozo okusabe mundu nokumanya abazitunda abisobola ndoza kayungirizi mwecho naga nti nebye mwanyi Nebi ebi amaluwa lilo mkazu watu teyabi badena kuo nze na bimuteka Ebi obi intubi yange. Nida mwabano nye penete. Ulidi, ebi obi intubi yange. Ndi wano. Nze na bimuteka na mwatu yambe. Yalita bidina kuo. She was... Yoyo. Wali ya wabasa nyuse. Tama inche chitegeza. Biba ulida mnange na mwendo wazabewe mwenye suza. That's now the danger the guanga lirina. Because walwe nsonga setu mkulu mseve nza aleta, mbadi nkusabu nzikiri ze nzilete. Soka, nga sena kuzige enda kukatifewe tuwa kulida. Because muyobufu zize na bitandikira mu mkona ya mkulu mseve. Fuka gili du president inga ye, president inga yani de, kugenda mkule ya constitution ni, kuzi tulaba. Mbise erevyo, okumpa, milioni chukumi plus because bilioni zali intono no kumpa echifana nye ngani ne mkulu Museveni kutukube echifana nye I would leave the money nga nari agade nyo nkube echifana nye ne mkulu Museveni okusingo kumpa okumpa sente because that's how value twali tuminamu nga tukula And I still do. Sandi enyumiriza kutula mu audience nge mutunulira engerije mutunulira kati. I don't think I would comfortable to do that.
Bitwali mu constituent assembly abakadde bitwali tuyina abanji bafude banabudere ba manya ba mayanja nkanji bwanga bakubulira history je twayitamu exactly byebiri wokati why you so seeing ekola ewa parliament obuyinza bungi nga twelalikirira president bitwali tutunulira ebiseera ebyo kakati it's the discussion je muina je tuyina lero it's extremely very, very sad. Now kakati mkulu Museveni yagambi ba MPs ababi yakizemu ne kyankwanzi nchanonya nze I'm still interested mu bujulizi because we don't need to let this pass kulwaki te kivayo nakijayo bulungi nalaga engeri gye bakola ki engeri gye baba because zino billion rusanvu mwa tano ekipapula ekiwandiiko nakisomye more than half yesente zino zigenda mu IGG endala zigenda mu CID endala zigenda mu Auditor General's office. I read the document because buli the MPs bawa justification bawe ensonga kulwaki. And these are unfunded priorities. Gizali zigenda. Priorities by ministers we bazileta. Nga omanyimu nange twetaga. Ensimbe zigenda mu bibadulirako the small bridges na ambulance is the smaller percentage. So I still want to see ensimbi engeri MPs gyabadde bazibba. Because I also believe 20% of all the budgets Basilia, I believe it, but I'm interested in seeing it. In the chiraba, naku kankudi, tuagobe report ya SWIPCO. SWIPCO jimani, watu wabigobelela. Eyo SWIPCO, ngewala, bali bajua 3% procurement audit. Nti, molo kawebe gula milioni. Japan na yenga Uganda government egambi nti egula miri ngegula mitwalo nsanvu Japan na ye the board yali ekola procurement neganti egula million ikitegeza Uganda efiridwa emitwala asatu ngenda ga negamba singo chuzula bakuwako 3% ku mitwala asatu na ye bana abaswipko basaba 3% of the whole million. And they got 3% of all of our procurements. Kusuke miyake satu. Endagane eno yariye jamu classified expenditure. Still nazoba asaba 3%. Endagane eno yariye gana to audit IDA projects. Still was auditing and nebafuna 3% yazo. Nengu udeze mpeo. Can you imagine to have a ghost road? Ewe yona mberabi yeko. Twamusaba to fune an independent audit of this money. Tumanye twafirwa meka tulengeje tubanja. Nagamba mwanga abikoleko. Auditor General. Auditor General naganze okubikola ku fine na ye omukula ampe barua. Because it's a special audit. A special audit under the constitution or you know kubango ine barua yani. Either ya RDC or ya president. Because the Auditor General akolera parliament. Nekati. Ibara tosobola kujifuna. But if we are to go and audit, tusobola okufuna sweep kwe atwala meka, that we can get. Kati njagala kumanya MPs bana ababa, babi meka. Abogeru wako. Because already agambi, atade wune special audit, mu office ya president, eno nyeleze kwecho, but CID is already arresting them. Katana katogenda kwela wa tena another audit, another investigating unit, mu state house. I think na yego gobera CID there must be a problem somewhere mukuru kabanda kale kubira now kakati kamale na kino bobo banja ba bobo doyogera kwabo ba achaira but stegeza individual that system of finance walwo syndicate wanu mtawone money lenders obanja meka mbanja bilioni 10 kakati nzengenda kuwa bilioni 2 bilioni 8 zangu cash okiriza ye ni muhandike endagano bilioni wewe ze bilioni 10
na ina bakuwa bilioni bili cash katugwe novamu ebanja ne bali sigaza and they pay them so in other words chivunde chiri wali I get you in compensation in compensation is yes noge na mkoti no wangula government atene court na yoji ganti katugwe I have followed those syndicates up to Supreme Court. But ekivundu kiri kyamanyi nyo nti wechiri wali abera mu state house andabade chikunyira. It's too smelly. So you can't tell me nti chimunyira. Kakati bwe chiba chimunyira ku lwacha ali kubuno. Obutonotono minister no. Chairperson of Human Rights Committee ayambale ngato ezaka kondo na agenda mu hotel Africana aina baga fire mukabaga ku discussing an MPs. Why do you go to discuss official business in Hotel Africana? You are not even the accounting officer. Nti agenzo okutesa nabo. Well, I mean, no, whatever. It is really circus. But it's extremely very unfortunate because Chiribwonga yafe. Kati report yafulumye. Ya United Nations yafulumye nti Rwanda ne Uganda ziwagira M23 Congo. Are you sure you're not in a diversion? Unakuletera ikinanga lecho nibakiyingiza mbawire ne mbera nga mu discussing ebyo nga kumbe walwebirala kyamane nga therefore ugobereranga mukuru Museveni abazaki kale weiswa mani bien puri de wano waloro berango kubereza shunaro ganti tuli kuchinda bya musajja nge nse gumire kajira ka abange abange nafe batu twala ne katugume gari kumusota gwanta muko gukube kukane gukuba embera ye olaba ko echenja ule kinafuluma mu lutalo no weiswa ngabo nasose erando za ebadde consensus ya fena. First of all nabagamba nti okulwanisa obuli bwenguzi bukulembeze leadership botunulira Singapore botunulira Ghana botunulira Korea South Korea botunulira China enguzi bwabawo bukulembeze obuina willingness okufayo okubukomya bukoma na enguzi bwe betandikira ku the helm ku mutwe kiziba abawansi obutakola kiki na government bwe balaba tata ayita mu dinisa tewenza butayita mu kamoli kubanga tata ayitawo mu dinisa nduzalwa size kati omwana omuto wabanga ayita mu kamoli yeka abakola ki abajama abakozesa kubanga balabye enkola eriwo okubane suubi omanyi NRA buli bweyogera oyogera nga yatandise eggulu obukulembeze ne babawadde emyaka aga satu munaana bagenda mwana ne mu Bayibuli Saala byatuuka nga birina okubaako obukakafu bwa Mukama nti alizaala nga Mukama alina okwongerako eddoboozi nti awadde 9 ajja kola ki nga gwagambe yeeka ennyininyini nga naye essuubi likoze eki amugamba nti ojja kuzaala tinetusobola kakati olwaleero tuli mu kuzaaza wa 9 already asafalinga the law of diminishing marginal utility okulya ekintu n'okiddingana n'okikuta ng'olina kusesema kiseseme n'ekiba kiwooma kitya kati takyayinza kuba na busobozi bwaŋŋanga kizibu mu leadership mwennyini kino without contradiction parliament tebangawoko ng'eyina obukulembeze obuli incompetent ng'eyina obukulembeze obuli naive ku the operations of parliament naive bo yes bowuliriza naive obutamanyi obutamanya kuba bowuliriza honorable kabanda mbaka wa parliament ne nababaka abali wano bawogedde ekintu kyebogedde it's a constitutional crisis twagana parliament yatula negamba nedda speaker wa presiding over nayogere kikyamu that is a constitutional crisis kubanga obo affectinze the true representation of decision making mubyesente tabidi muna kusaga
era ne bakugamba nti ne joli abalamu era ne speaker omulala yakoze kye kimu n'agamba nti biyite wadde parliament yabadde eganye simply because you have an incompetent leadership tesobola kwanganga the challenges that we have of longevity of Genome 7's helm at power kubanga kuberawo kwenacho bwana chemaliro kuwangalawo kuba kuonona institutions zizonna Genome 7 byali aje yagamba nti ekibadde kimulemesa obukozi kwe kuba nti leadership ya UPC eno yali evolving nga wadde president nenge byayisa ba PAC bati ba UPC byina UPC elementalism tebisobola kolebwa nakola jitwandise robust change ba PAC bebani kati beba Diana Atwine bana bawaka abakulira revenue beba musinguzi bawaka kati abe waka taba kuliyeti nzemu obubino obulala nti bulabirira abe waka information nerere ekyankwanza abagambi nenda bajja munde etabe na magunga ontegede bwagunga girls bwe yali ekololo ya gamba nti kate kirungi kyennina ba revolutionary babye nyo naye bagagawadde kati abaana baabwe bengenda okuwa emirimu nti ababye nyo these are his words nga gundi alese solution ya lifestyle kuba singa wali ogendedde ku lifestyle audit beti kamyali yali alese singa amonga ali munda singa tayebwa ali munda singa ne banafa ababiliyoni ana munya bali munda singa ebiliyoni 14 ali munda kubanga wandi baddo ba makingira kubi bali mu kukola kati visa vyo bude barude mbukulembeze kati competences obukulembeze bwe tuina wano muna Uganda tuina kuba muna suubi okujjako okujjawo ekizibu but president yesi byenyo kusigedda muzo kumuyamba kunga gubateka yote bamwana bei anti ye ayongera kiri ekyokutta masiga gonno kubanga gaina mungaloze nti ebanga lyona parliament era yali argument yange wano lumu kupano ngangamba the financing must be independent bobo yagala judiciary ekole financing system ya judiciary eina kuba ne independent flow nga taina kujja kukuba mavivi kweli kwega ili nyamba nyamba aha ekyokubiri what is their capacity obayambi otya abalamuzi okweyongera obungi okubanga tebakoma mu areas ziri accessible to okugaba obukulembeze bw'obulamuzi kati ye bimu ebisinga abyogera kye nagambye nti obuzibu Uganda bwebadde nabwo jeno Yoweri Kaguta Museveni without fear or favor buli kyakola abakola kiganyulwa ye si bana Uganda ereze nkiiko ogenda okuziraba nga ayagala yes parliament eyina obuzibu era parliament eri corrupt from the speaker is sanctioned by the UK but had sanctioned but not on corruption on corruption it is clear she was sanctioned for corruption kupa mabati cheyo zako agasi cheyo akwa zako kirala amateka cheyo yagache amateka against kuisa teka lye chitobula ba nasomesada the Magnitsky principle amateka ga sanctioning international remedy tegakolanga yebwa yagala singa gali gakola bwe gato singa ali mu ICC jawuliza naye wano mu sanctioning ba prevailing over omuntu aine eryanyi uno omuntu gundi ye brora ali mu komera Anderson brora niyo manje bamuvunana kibamuvunana okimanyi ko sabu bimutimbagano na yogere bigambe bi kuogera ku nguzi yani taamungu Fatuma Nansubuga bamukwata okuva ku parliament lwa kugamba nti anita mungu olibwenguzi buki bamwadde akakaruka koti ka milioni eji yali yekaraka ka milioni namba yali yekaraka kwata chipande kwata chipande nokwekarakasa mu Uganda nacho chikirizibwa kati gemanya ago goboyina wano eri omukono muwanvu je kukola ki ne gukunona ne ganti gwe Magnitsky tukwati de wano kakati boboyina an indicted speaker ku international and local level kuba kulokolevu yeyongeza sente okimanyi yakaza obukiiko ne bakola ebintu ebitakwagana solution mufumbire tumekuogera bogezi nga abaramenti ngolo solution ya mu na Uganda kujawo bwana chemalira because echo omwagala wabangi chagulanyi Robert Center mu National Unity Platform bale taddedagala manyi gabantu accountability must be based and anchored on the power of the people kale onale mnamboze mudachi kabiri tugabe solution bwekiba ngokutula mu parliament no lobbying ababaka banno nga muli mu budget making process
ne balocatinga sente ku project eri mu kitundu kyo nga ebadde efuuse ekizibu mu kitundu kyo ng'obwo buli bwanguzi then ekigambo buli bwanguzi mu Uganda kyafunye amakulu amalala n'ekigambo bubaka nze maze bbanga nga nsala amagezi okulaba nga enguudo zino eziri mu municipality z'ettaano ezeetoolodde Kampala zifuna a special fund batukoleko nga government yeegamba nti nedda ebyo ebibuga bifuuke part of Kampala tulyoke tubikoleko nga ffe tugamba nedda twagala tusigaze autonomy yaffe naye mutufunireyo a special fund nga ffe balirwana baaki ba Kampala naffe tubenyirize tusaanire okuliraana Kampala era ssente bwe zaali identified ne bagamba tugenda zeewola mu bank babaka banange bangi nabatuukako nga mbasaba bawagire looni eyo eyitemu kati looni neeyitamu era byebyo waakuba nti nno nayo yammaze amamiima nti yakusasulira emyaka ana ate ng'emirimu gyegenda okukola gyakuwangala myaka 15 kati bwe kiba ekyo nguzi nze ndi luzira kubanga ekyo nange nnakikola because mwami Museveni yatuteekako ba RDC bana balina ne ba assistant batambula bagamba abantu ombaka wamwe yatamanyi kulobinga ombaka wamwe yatakoze enguudo atavaka bazze sente zigenze kwa nini Museveni sente zigenze kwa ambulance atoba kutte ekyokubiri bwabaawo omuntu akulira ekitongole ngasobola okugenda atese n'ababaka nti ku sente ze munampa ndi bawaka abiri ku kikumi kitegeeza naye aba amaze okukkiriza nti alese bya bubbi otherwise bwe mba ndese byalaali nga mbikoze na bulungi lwaki mba naligenze omubaka wa paalamenti yenna omugamba timunange mbeeko kyenkuwa ompisize bajeti bwobanga naawe naye olw'okuba nti nabo bennyini baleeta ebintu nga bijjudde ebituli nga tebalina accountability kyova olaba nti batuuka ne ku mbeera eyo ffenna twagala okulwanyisa obuli bw'enguzi amazima gennyini eggwanga lyaffe lisaanawo naye omuntu abuuza nti tutandikire wa tutandikire kwani ekintu kino okubeerera ddala nga kiri ruyo ssente ezimu eziyise mu paalamenti zigenze kugulirira abantu bagende batabangula ebibiina byabwe kyova owulira bano basonga kuwaana mwennya ne bagamba tebasobola mwogera nti ssente zitabangudde ebibiina ate nga twajjanga ano ne tugamba nti bannange entalo ezo eziri mu bibiina entalo ezo ziriko omuseesa owulidde naye olw'okuba ndi mu paalamenti basobola okuyisizaayo ssente omuntu ne bazimuwa ng'abatazimuwadde kyova olaba banafu abamu era bano bakimanyi nti bwe batuuka ku bino ebya siginiki ebyaki babagamba nti bwe mugira mubireka bannange tebitugasa kakati gwe bw'obanga ogenda kulondamu b'okwata nga weefudde ennyumba ya nababbubi nti obuwuka obutono bw'obulaba bujja busoberera ng'okwata weefulira ddala oli sewazike n'osimba obuzike kukuba obutono kwalidde ensangi ng'ate mazima obuzike bwonna bugamba sebutobuto emabega yalidde ensangi bwe nfukumula ekibuto temuli nsangi naye ng'oli ku buzike buno obutono buno obwalidde obuwojjolo bw'oligwa mbu gw'olidde ensangi nsangi yabeera bwatyo nsangi wuuno gavumenti yakwata millions za dola 219 ne tuzeewola zijje zigende namanve zikole amakubo mu industrial park eyo tugiteekewo era nga looni periodi ya myaka egi etaano mu myaka etaano tukwate miliyoni dollars 219 bakole amakubo era mazima nze singa nze omu ku bantu abalina constituency ezisinga okunyirira kuba singa bakola amakubo awo mu eyo ggombolola mu division yonna eyeggoma zaaliwo edda amakubo gano naye ssente batandika kuzeegabira abaazituwola bagamba nti looni eno eggwako nga 9 January 2004 olunaku lwayiseewo minisita n'akuba enduulu gwe bagambye nti tetukugamba nga kola bwa minisita sirikako 2024 zaaweddeko mu January looni periodi naye kati aba investment authority bagambye nti ku buli mirimu 10 gye balina okukola baakolako 5 nti n'olwekyo olw'okuba baakolako 50% basaanye akasiimo era ne batuula ne bagamba gwe twala 1,93,000 gwe twala 4 gwe twala 5 nti batutuma omulimu mu myaka etaano ne tukolako haafu twakola nnyo abasajja abo ne bagenda ne bagamba mutuongereyo $8,000,000
Minister yabadde akyagamba banange banange adduse wa president kati minister ayogerera mu kimugunyu nti atebe nawaaba ningange yawaabira abaganzi mu kiki mu kizikiza batandise n'omubogolera wewe nyamaza otugamba kwotya zo sente tujja zitwala tubadde tetunazifuna na bulungi n'olwekyo kyenjaga kiriwo ekitise nti waliwo ekintu wekituuka nga if it is a cancer nga bagamba amputate temako kugulu bwobanga olina chance ey'okuwonya Uganda eno fenna fenna sirowooza nti wano ufenna abatudde wano kuliko agamba nti no tugendere wano kubanga eggwanga lino lyaffe waliwo abantu abatudde eyo nga ye buli project agirabamu ebizimbe bazimbye za apartment ne mu nsiko bazimbye amayumba ne mu bibira kwegamba ng'olabira ddala omuntu talina waliwo omwana bamukwata mulimu ku ssomero eddene emukono awo abasomesa bamulaba n'obukadde asatu bando mukaaga ez'obwetaano etaano ne bayita muzadde we nagamba nti omulenzi ono munnange yavudde eka yakubbi omusomesa nabo omuzadde kwe kubuuza omwana watolawo bando meka k'omwana natoolawo mukaaga natoolako bando mukaaga zokka nagamba a teyabbi teyakoze eki teyabbye nti olwobando mukaaga abessomero bo baalaba omwana n'obukadde asatu ne balowooza nti yabbi naye neeka baali tebannamanya nti omwana yatodde ku ki era be baamuleeta wali mu maaso g'abasomesa muzadde n'ambuuza nti bwe nakugamba tukugyayo pocket money wajjawo bando mmeka nti najjawo mukaaga zokka taata n'abagamba abasomesa nti teyabbi abantu batudde ne sente mu nnyumba tebamanyi nakyakuzikozesa mwami Museveni ye yali okusooka alowooza nti omwo mwajja okuyita okuzimba simanye eno gy'ayita middle class nti abantu bajja kubba era ky'ova owulira baateekawo na bino nti aa tobakwatako bwe baba bwe babba bazimba woteri ne bawa abantu baffe emirimunaye ssebo nga mukulu tannakubira mbadde wano essimu yanejja firiddwa mukyala wa kojja waffe mukyala Sekai Serukenya yajja muziika ku lwokuna e Bugoye mu Kyaggwe ewaffe waliwo chairman bamuyita n'amanya kati bamuyita kusomera omwana we asomera wala mbalala eyo naye bateekawo etteeka ku ssomero nti omwana bwakuba munne fine 200 nga balwanaganye bw'okola ensobi empisa embi owa fine 200 kati chairman bwe yatuukayo n'asasula 10 nowala ate akyakuba nalekayo 10 ku ssomero engeri gye mumanyi akyakuba kati naagamba nti naye naagamba nti omwana engeri gy'aliwo ebiri omusomesa ye alabika kati ali mwemeka 5 nabo kansasulireyo 4 omwana wange saawa yonna ayinza okuba omulala yali mu ofiisi eri masita namugamba naye gwe oli wammeka kubanga nze engeri gyemumanyimu bwava ku mwana nadda ku musomesa naawe agenda kukuba naawe agenda kukuba mwami zambala yakyagamba analibu namboozi naawe essaawa yonna oyinza obutamuwona kakati Uganda yaffe eno bwe tuli mu kiseera ky'okulwanyisa corruption bikwasa ennaku nti wano bagambye nti tugenda ku rationalizing bayita atya okugatta ebitongole bya gavumenti kakati bw'oba ogatta ebitongole bya gavumenti olw'okukendeeza ku ssente ate muba mukyali awo nti naye batonzeewo akakiiko akapya unity tebeeramu bantu omu babiri unity tebeeramu bantu 10 unity bagigulira emmotoka eba ofiisi ejjudde kyokka ng'ate muli mu kugatta bitongole bya kwegamba okendeeza ku nsaasaanya Uganda eringa mutabani wa n'amanya nti leero muba mukyawolereza kino
enkya ne wabatukayo ekirala ewaffe kati mu Western Uganda MPO primaries bana ba minister bolaba nga toyina biliyoni okudda mukalulu yes toyingira. Now how are you going to get 2/3 nga MPs ibo tebabiye kale chageza ko government you don't even attempt to no because the electorate is corrupt togeza nako nga tolina ale na yakimanyi chobara bayiri bali mukuseka because the electorate is very corrupt ate wetaga 2/3 okole speaker na deputy speaker so how are you going to do it nga MPs tebabiye tebayina se ni mwamiza mbali ne parliament eh yakoze ko mashalize onalebo namboza agambye nti cabinet ya president Museveni ojikola mu senior 1 2 3